Amagye ga UPDF kitegeezeddwa nti batandise olugendo lw’okubajja mu gwanga lya Central African Republic gyebamalidde dalla emyaka egisuka munana. Alipoota WBS gy’efunye eraga nti abaserikale ba UPDF sabiiti eno baasibye engugu yaabwe okwabulira enfo ze Garamba mu Central African Republic gyebabadde baagenda okufeffetta omumpembe Joseph Kony ne bakyewaggula beeya aba Lord's Resistance Army. Kakano UPDF okwabulira eggwanga lino kiddiridde ekitongole kya UN okusaba okutwala eby’okwerinda eno nga balabirira bannansi eno. Bano nno bagenda kuyambibwako amagye ga DR Congo ne South Sudan okunyweza eby’okwerinda. Omwogezi wa UPDF Lieutenant Kano Pade Ankunda akakasizza bino n'ategeeza nti baasabibwa okuvaayo oluvannyuma lw'okukakasa nti abayeekera ba LRA bavuddeyo eno. Kinajjukirwa nti LRA yatugomya nnyo Uganda mu bitundu byakyoli, Langone Teso nga tanaddukira South Sudan era ng'ekipayopayo ng'ali mu bibira by'e Garamba mu Central African Republic. Wano UPDF yasaba gavumenti ya Central African Republic okubakkiriza okugenda eno okuwenjayo Kony ne banne. Kony ono aludde ng'akola ebikolobero mu ggwanga lino ng'awamba abantu okubba emmere gwe wamma n'ebisolo. UPDF yayingira Garamba mu mwaka gwa 2008 ku ndagaano ne gavumenti eya Central African Republic.